abali ku boda abali mu taxi abanda bila makaga mwe abali ku TV gagadde abachali ma office abali mu barracks buli omujoli abali mu akedi mbalamusiza ko kasweti buli bulungi mazo babo zake da chikaziba nya ngenda batuma all right nabaga mantu kwenye wechita mu Uganda tebuli iko gwaboza Facebook chechi mu Uganda Facebook bwenye wechita bo ya okwenye wechita bo babu jako notification ni ari mu Uganda babu blocking wena kumala kufuna nchusa bifo jetuita VPN echuse bifo kasite kuchuse echifo deni woso wala kufuna omugo kido kwenye wechita bo. So, mu Uganda wako sentu usalifonje tuta VPN na kutuwala mu Amerika wako tuteka na wako tuta nuloko ufuna access nufuna mugu kido kubwenye wei chitabo kari, mani mukosa sente nyingi nyura isongante mukosa data mungi nyoku wanga mochu mufune yu entu usalifo jetuita VPN muluka mufune Facebook wamufunye wei chitabo mu Uganda kati mba kusabi niti sharing ba sasa nya vidi yeno kulimutu yena asolo jifuna oji sasa nyotia osolo kusindika link yeno jisindika omutu WhatsApp wao messenger nabanga solo jibikula nabanga solo kula chi okubanga ja oina option ni oba oino kusindikira abantu 10 ne sindikira ko mwenda kama akapaka sigado okateke okapostinge kwa account yoba ku page yo tuina mikwana ejenja olojeni na sijolina kati gwe jolina jibonge solo kufuna mugukiro kwa account yoba ku page kwa njinda bilako bwe tuba tuba tukola tukola sababu za information kubanga gwe ogwo okola nange nkolo gwange atasobola kuogera sharinga asobola okwogera kola live na buli muntu yena kubanga rera mu nyindo tulwe kula feka mwachi maji bulungi mu Uganda omuntu bwayogera musango so ngati tujja kuleka babbe batwale ensi ya fekale checho chemba demba gamba kushyalinga then bwe tuvao njala mu mpitire abakulu bano kasoke mpise ondoza neno information tuleka tusimbule video yafe ya buli lunaku. Alright, buno obubaka njagala bugende bwenna eri bannayuganda mu Uganda Museveni nabasomesa ekigambo kye bayita gerrymandering ekyakola okubeera mu byobufuzi buli wabawo okulonda agenda ateekawo ofiisi z'ekimpatira zimuyambe okukola byayagala tubale tumaini waliyo RDC ne deputy RDC bano wona abira ba political commissars abakola ebyobufuzi bya Museveni on a daily basis kati yatonzewo ne ba assistant RDCs omuli omwajiddemu ne kisa kya makugunyuga kisa kya makugunyu ne yajiddemu which is okay na ye njara bategeza omuli mugwabano eyabalonze siyo seri yabalonze genetically modified genuine yabalonze oba dairy drinking genuine yabalonze abantu bano nenga tebali mu constitution omulimu gwa wano kugenda kubeera ki okusinzira ku sources zange bandaga nti DDG akimanyi bulungi nti ensoli maze zibali batadde mu bintu by'obufuzi singa omuntu tezigenda kudda kati agenda kozesa bano ba deputy simanyi assistant decoration RDC okwenforcing election results okulangirira enkwezenge za DDG zone ziri mu opposition zibatagenda kuwa kadi nezisubira obutadda as enforcing nga balangira results ku district okwetole gwanga lyonna. So omulimu gwa batebaki bagenda kukola bano ba political commissioners oba political activists abagenda okubeera nga balina obuyinza okuva wa DDG abagenda okukola kisho mwenda mwenda jala bategeza nti ono basubira nti waliyo okulonda nze mmanyi okulonda kuyinza obutabaayo kati banobo ndaba banobo ndaba assistant RDC balonze bonda bagenda bakozesa bya bufuzi na kuba nti bagenda kuyamba ku bala DC ne ba deputy RDC okwenforcing results ezinaba zifudde mu district wonna ngekiba kyetagisi ne bwakuba muntu mu byomu kuba sasi nga bakikola so ndamu kitegedde bulungi nnyo so njala kibeere mu namu tegere bulungi nnyo ebintu ebyo byonna nga bidamu kimu kitegedde bulungi nnyo. All right, kati buno obaka njagala kugende mu bantu mwenna abali mu gwanga lya Bungereza ba comrade mwenda buli kibuga kyonna kyolingenda basaba mwoganizingeyo demonstration before ngenyonye soka ereta basayira mu seekers e Rwanda tenali tenna situ kambire bya Bungereza wachi mbasale kintu kino one diryo kuleta abanyarwanda kuleta basayira mu seekers e Rwanda nga omali banabya bufuzi bagisiza kati yaisemba genda baleta na yetu kimanye nti abantu bagenda kugwira Uganda tebasobola kubera Rwanda nkibaga kikimanye nti
eyo badeni yaba tabagenda kuve UK bona bagenda kusibira mu Uganda kigenda kudda kuffe bana Uganda kubanga twabalaga information iyo nanga bweri twabalaga abantu bano nga bayingira ba refugees kanso kenzile wano twabalaga basaira ba refugees nga bayingira sawa zino babo uliba itaunga sitegeleza babu watu na yeka wakati mnyuanyi baba abalala babo na ye na wawasi kutututujia shikiliza ante sivikbo mwana wa mama mbulunaku baita ulio guwasi uka hizi ndala zingi dee roba nsanze nite gisi nsanze nite gisi mnyuanyi babu nabula baba yugana tujivemu tutambetu gende kuwanga babu haba wili minirwa wanya yo babu nyenga chechili uru babu makuba ntambula saa vyo kila namba kutu wabi jakuni tulensa sabiona nyenga zi alright obude tu ina mutono bakomredi mwena wali miyugu angali ya mungereza ngeenda basa mu organizing a demonstration ngetegeza Prime Minister wa Mungereza Sabayindi Sunak nti ebintu bakola byonna bikyali mu system that is crumb of Africa tukimanyi bulungi nnyo naye kye batamanyi nti abantu bagenda osindika bagenda komekereza nga bayingidde mu neighboring country gye bayita Uganda kubanga bote bame baagala bwagazi sente mugambe ekigambo kimuntu one ebintu mukola byonna tebiri mateeka gatogamba tega gansi yonna kyekisokere ekyokubiri bwaba uyanga Rwanda li safe okuteeka mba refugee asooka akubire home office ekwata abanyarwanda bonna abafuna citizenship oba abafuna refugee status mu Bungereza bonna bajjeko butuuze soke baze Rwanda bwa wali safe bifunga tena sindika muntu yenna bana Uganda bali yuke mugambe Sunaka, Prime Minister Mungereza. Ntibuli mnyarwanda ye neya janga asaba saira Mungereze miaka jiribyo nejivudoweka. Ntikatiruwa andeli safe aso kire kubanyarwanda benyini abali ye Mungereza. Aratike kunyonya waze Rwanda. Baba yaga kutegere kitufu. It's a simple logic and a simple calculation. Inform the UK Prime Minister. But if he said that Rwanda is safe and is willing to deport all asylum seekers or refugees who are right now in UK, he should also first send all the Rwandese asylum seekers who get UK citizenship sometime back. Then he will get to know that Rwanda is safe. He should send back all the Rwandese people who are in UK who came as asylum seekers first. Kubanga bana basajja batumanyira. Bwanga mu UK mulimu abanyarwanda basuka mitwale ebiri nga basaba bali refugee basaba buda mu babawa kati bayine empapula. Asoka abajje ko buda mu bagambi nti akati Rwanda li safe musoke mu modeye wamwe kubanga wali safe. Then thereafter alyoka asindike ya abantu abalala. Ekijja kuba kitegerese bulungi nnyo. Kubanga obujulizi tubulina. Okitegeera. Bwanga Rwanda li safe asoka asindike abanyarwanda bunyini abali mu UK abasindika bazeyo Rwanda. Oge nti aa kale ye wadde mwajjana nga basalira musikazi katongo bali safe mu deyo bwe tuba tebaagala kudda waabwe ekyo nkibagali mu kitegere bulungi nnyo mu kigambo omusajja oyo Sunak ati asooka zeeyo abanyarwanda bakola ki abafuna status ye refugee asooka bazeeyo kubanga Rwanda li safe then yawe ensi ejja tegeera nti byakola abitegeera bulungi nnyo. All right.
Njera tege zaba MP mwena Neba na Uganda mwena Nti Boma nyanyevi nitu bikuata gana kwa politics Dei ya favya Uganda Ngolaba Uganda bajifuga Gadibenga ringe mbwe tundo mzigo Ului mwanyo mtuwe Atobe na mukambwe nyo Nesasira abantu abali mu diaspora abali mu America abali Canada abali mu Europe abali mu UK nga wagira government ya M7 nenga amala no mwezi nga tayuzeza saati amala no mwezi nga takubyenga toddagala aina insurance bwalwa na kubesimu ambire sizija mukaga baba takoza afuna sente zimbezawo afuna akamwanyi na yenga ensi Uganda wetu de Eri mukati abaga nenga akyawagira NRM yalanga alimu kubega banda Uganda abagala enchuka chuka terimu na Uganda demonstrating akujja ku street nga akikola just for pressure no abantu ambako yo kubera munsi zine nsi system inajikolera mpaka runofa which doesn't apply mu Uganda batuma tuweze miaka nsavu tuwali mtu tuli mu retirement ngo tudde wakolonda maji emmere yo weli buli kimu Neva liyaba saji wako isampaka lorunofa. Neva doko dibi hini mabitundu kula vya tembo kade. Chita soka mu Uganda. Awante ba demonstrating ala kumante tebaga. Bagala. No. Bachikulo kumante chandibali chikulo mwusimu bali. Chandibali chikulo mu Uganda. Na yevi nitu gina mu Uganda yukula gadibi. Kwa wali mesi wa nansi. Nesasilo mtu wangira enali mgole mu diaspora. Wachitoda wangwe. Ngaba naba silu. Let us, this man you're seeing right here, like, he's got to answer all your problems today and tonight. If you have something to say, bagande. Ne mulieyo, mwe muleka, na kati omusajja anaba ulira atia. N'otunuda omukazi ku myaka gye nga yenna abyudde omumwagumulinganga emabega w'eggunju ali mu UK ayogera ebigambo ebitakwatagana ebigambo genda obyogerere Uganda oba wali safe era nga walungi kati n'otuna kino ekisajja omutwe gukiringanga akala akali mu kibbo nga kamazeemu wiiki nnamba nga keetoolovu asanze otulovu tumulinganga otwembuzi esabalaavu ali mu Bungereza ennyinde muninga gatoke embizi naye nga ali mu Bungereza tasobola kuddawo kati tobyogerera Uganda ulira Baina bantu basatu. Babo kati bogamba bantu nga bantu bongo bayina botono nnyo then ngo jotegeera yena bido mwagu munganga babaga wagunju bwali uke wachitoda Uganda walungi kubanga mhozi tanya chagenda kukola chembaga bakati nga tuvuddewo njana kubikire kwa ngano ditegeza anti Uganda abakulembeza bajisoka mbali bajitegekedde sija genda ku Idi Amin gwe mmanyi Sekabaka Frederick Luangula Mutesa yali atekede gwanga Uganda mwe muli nokusasura independence zimwe za mawanga gatulidanye ku senteze nembi yakola mwe mwali nokusasura H4 ewatu kila amato ku mwalo e Mombasa nga ekifecho cha Uganda watogerere sawa zino pali yamete chimanyi nenga Museveni ne family ye ekifo echa Uganda Sekabaka Frederick Luangula Mutesa kiyasasula ensimbi ze nga chagwanga Uganda nge merizo nezilete ebintu ebivanga bijja Uganda nenda lisobola okudonkinga nga zivamu omusolo w'ensimbi ekifo kino kyatondibwa nga government mukubwa pali yamete mani banda Uganda temamanyi so byonna government Bachitunga chifecho. Neti liya sula chibanga bako TV ku radio. Ama nye mbo mbasa. Uganda wade
ne docking site oba kita docking site eliyato weli docking gana mata amanene. So Uganda yali ya Ssekabaka Frederick Dawdi Luwangula Mutesa yafa yali agula ekifunga ech space ya Uganda mabato mato gagobera oba kutikula mali ya Uganda oba kutikula mali ya ngechi fecho cho kiri kamasho cha Uganda mato gagobera o oba ga Uganda basiga Uganda nenga ga basiga bintu galeta bintu bya usubuzi ech fecho nacho bakitunze kitegeza Uganda techa ina kintu chonna ku mwalo gwe Mombasa. Teri agenda chigamba video moji kwata moji laba teri agenda chigamba nacho bakitunze kitegeza te tuina chetu ina mu Uganda kati twade twade tulimusa nga ntegeza abantu bonna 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 bamba parliament mwakiriza yo seri nagina ne yewola sente okuzimba standard gauge railway sente zemwa sayininga sente zonna yoseri naziba nazilia ensi ziri mukura akola nazimba lewe fyo mu Uganda tuli mukwe magaza ngaka bwaka sibe ko gali utuogerele sawa zino Tanzania ya launchi nze train yayo eyamasanyalaze Tanzania ya launchi nze train eyamasanyalaze Tanzania ya launchi nze train yayo eyamasanyalaze choka Uganda tuli mukwe magaza ngate buli kimu sente twazi wa Museveni tunulira be eyo Tanzania yalonchize train ngeduka kilometers 16 buli sawa bajimalideko obukadde bwa dola bajimalideko obuumbi bubiri mu bukadde biri obwa dola wano bweto bwayimiridde standard gauge rate Tanzania yawedde buli kimu kyawedde mwe muri mu bintu bya kisiru zizo Tanzania ogwayo yagumaze nja balaga eduka kilomita 16 buli sawa ya masanyalaze kaji badile muwana muulira bulungi nyo kilometers 16 buli sawa. Najua unafahamu kwamba tulitoka Dar es Salaam hadi Morogoro tukaenda tena tena na tena. Inayokuja sasa ni kubwa zaidi. Tunapotimiza miongo sita ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, historia mpya inaandikwa. Safari ya kwanza ya majaribio ya treni ya kisasa inayotumia umeme kutoka jiji mashuhuri la biashara hadi makao makuu ya nchi, Dodoma. Tarehe 21 Aprili mwaka 2024 kwa baraka za Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutazihesabu kilomita 444 tukiwa pamoja na viongozi wa dini Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa treni ya umeme. Miaka 60 ya muungano tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Kisha
ejibaitani jibaita Tanzania kati noje Uganda ewaffe noje Uganda ewaffe no ulirango yagala kwe kuba mutako obule mutako fe echo nacho chigwe bakuziko ve mu Uganda nacho chigwe nengo uli abantu bali mukusindika busindi simanya mu sisi mu sente zo mu wo musoro yine yaffe munange kisajja kakugwa ninga sento ino zisasula zibalya chana tweni egaba muchaka olwetambula ene mitwe gijisindike mitwe munana gisinga nebiyumba ebiriko yokere ino mutwawu muli mugwanga ninguli ali mu diaspora alinya train alinya bus in fact yokusanga omuntu gaguze moto ka mu diaspora abayo nona kubanga bu transport million na we yeso olu mutu wala in time basa ku TikTok kubavuma basanga mu diaspora bali mukuri ya mwenkwe oya namaye gakugura mu rana chakola katwe tuyogera tya abana bogera nnyo era abana batuju kati natunulidde omusajja ono nga yogera bigambo bino kambazanye nakatambika lukamvubuko ono abazaki nakatambikano kono minister w'ekisikirizo mpya balam ngayogera asomesa bagenda kusomesa abana patriotism mukomera either next week or after next week to look at we shall visit prison centers to rehabilitate with the patriotism lectures in these centers to know the challenges and problems these young people are facing in those centers. So we intend to write to the Commissioner General and hold these patriotism lectures in the different prisons and police stations so that our people know their role as Ugandans. They need to be patriot, not thieves, not rapists, not defilers, not goons. They need to be good people. They should not burn their tarmac. They should protect their tarmac. They should not kill animals in national parks. They should protect them, the wildlife. They should not abuse elders. They should listen and learn from elders. So you're going to have those lectures in a different, and they are open lectures. So whether you are NUP, whether you are NRM, we shall listen to you. And we shall know your problem, and we shall be messengers to your families and even to your lawyers. That is a project that I think is good to reconcile people and also to mend and rehabilitate people. It's a healing process. So we are going to start with the healing process. We are not going to Chitaya to pose around and take photos the way others were posing last week. How do you go to see prisoners and you don't even have a small bag with a loaf of bread? Honestly, in NUPU, Magala Nyobutala.
Mkuru junior minister oba shadow minister novice minister jeba liko jotu sake ngaro barambaro gahare gweke nyini wetaga redemption wetaga kubera ngo osomesebwa na ofuno dengu kubanga ibige bina byogedde biri ko gwanu tewali mwana makomera ali mukomera nga yetaga okusomesa patriotic wa patriotism no already kintu kibadde bakola ne kitukola wanu. This is what we call patriotic. What patriotism? Tusomesa abantu kuba kuwagala ensi yaabwe n'okubeera active okubuuza questions. But the problem is oba ekizibu kiri nti mwe mutula mu office aba NRM temusobola kulowooza nti byabasobola okuba challenging ku nsonga ezimu. Kati Buganda mwegenda kusomesa abaana patriotic, patriotism ate ng'oredi ekibateeseza mu makomera ya awareness gye balina about their country. Kati kyo otegeeza. Bogamba nti muba protecting obutarepinga. Na kugamba bala mulumu ojja kunyiza ndete wana abana bakuweko obujulizi bwalepinyira mu makago abajja ngokukolera kosi waka bala bonakugamba ajja kuleta na abana lumu abawala abadduka ddamu Uganda nga balepinga nga bajja okukolera kosi waka ne muogera nyumba mu tusimu office bala bonakugamba nkwata mpola mujja kujja ajja kuleta na abana bakolera kosi in fact kati bakubati osobola okulukunalizinga bukalengeri gyoli minister osobola batu usako obulabe nega mene male chuka bada bana bajja kuleta information nga bayino ujulizi wa wale pingira mu gundu mu apartments opangisa nga bazo kolya cost work tekuli mwana ali mukomero mu yale tumole mwana nupu go bali kumwasi bambo yale pinga muntu taliyo temuli mwana nupu go mwasi bambo yale cha kola siya mo cha ruddawa okumo bulu bakubaga manti bimukola bichamu che kizibu cha Uganda echo nogambo atego gena basomesa gweke nyiri weta akakusomesa kubanga tuyagala gwanga lyo. Minister ata maibu mfunanyizibu wabwe sikula bangako. Kupanga obelo kia minister nga tunenda mkazi waka. Gweke njini tulimu fumbo. Abana obo olina wo, simanji wabate ikabamu. Gweke njini wetaga kusoka kusomesa na kujanja wa mwote kubanga. Olimu luwade wa mtu na kubato manyi. Echizibu chemu ina basaja ba enale mba kuwa ofisi nenga to ina bujinza. Bana mbaru gahare ofisi yo bojusu mwuruji mwosema teka omanye vyo kora. Ebintu vyo li mkora sivye vili mmirimu jivya ofisi no. Ekomera oba makomera mosiyo na gaina ba counselors mukomera tebasi basomesa yo bani basomesa patriotism no mukomera basomesa bantu kuba igiriza mpisa na kudda mukubera mbantu okwagala egwanga chikuli musayi tebachisomesa muntu kati mukuru yogera mpula ku bigobyo yogera wagambye SG ne lupu ne presidenti bobaje bawandike appoint basabe obatwale wa Museveni na gati bagalo gende wa Museveni. Who is Museveni by the way? And why do you think that Museveni is very important in Uganda? Museveni is a bandit. He's not a Ugandan. He's not a churchman. That's why intimu wabakozi sabakozi soko njokole milimuji. Museveni is nothing. Ngobote buyagamba. Taina chari. He's a bandit. Omuntu wa yagare guangare tosobora kwa atamuntu wa kugamba until you are making a mistake. Nchino chukudambaram. Mwandi wa devere plaudi nyonti ati Chagranyi Zuruji. Many people have come out to talk about the issues of that nation, of that country, Uganda. Nti abantu basemye bintu bingi kati bategera politics. In fact, abana emu akata mwandi wa demu abatadda kubanga eyo simbo ebalaga nti bana Uganda. They know they love their country and they are there to defend their country. Njagala ombuulire abantu basatu mu gavumenti yamwe asobola okujja n'ayogera ensonga zirumira eggwanga eryo. Abaana bano kye bakola bemusiba, bemusiba essaawa zino okusiba. Kye bakola essaawa zino baali badde ba heroes, so sigwa tudde olubuto, oyambadde ettaayi, wasazeeko enviiri, kati oyogera ng'omuntu ovunaanyizibwa naye ng'ovunaanyizibwa tulinjera kugamba. Abaana bano bemwasiba. Beba hilo za basoka kuhanga. Cheba kula na mwe kinyiti mchisola wa government. Ochiteke tebuno jinyo. Goro za banayu fomuli mungo tukola. Guri inga obopando ubeda kumakubo. Obola gila wafuzibe motoka. Nti wanawali waka serizi genda ampola. Wanawali we kona. Ochiteke gila wanawali we kona genda ampola. Wanawali waka serizi. Wanawali waka sozi. Wanawali we chiko. Go slow ahead. Go slow. There is a diversion ahead. Gwe muri mbanda Uganda gotuli mukole sawa zino. Goza singe kuwa tukwali kwa upande. Singe kuwa tebafa nebafa nebafa katifu muri mungo tukola. Gwa kuwa directinga mwe. Musowe mungo.
In fact, kuba chekinga na kumanyi. Omuntu akubulya nti gundi okola nsobi kino kikyamu, wandibadde omwagala nnyo okusinga omuteeka mu kkomera omusiba. Nemu omuntu baga nti kino kikyamu. Tanzania emaze gejirero yayo. Emaze obuwumbi bubiri n'obukadde bibiri wa dola. Ewedde. Uganda tulina ki? So if we come out to talk about this, nti oyo mutemu mubi. Kenya, very soon, egenda jiro nchinga across Kenya. Bweto ogenda kwa, oyo mubi. Rwanda, eyayo very soon, egenda jiro nchinga. Chino chino chiba gabanda yuka na mugenda kulanga lonchi Rwanda. Ero chinzi, started ge jiro yonge jugudo officially. Uganda tusigale wana wakati, ngare tunache fakati, tulemo uko ogena semo. Tulemo uko ogena. Balam. You are disgrace, Monsen. Kati okumanya bana abasajja bafu. Kambala ka video kano. Baguddewo consulate ba embassy. Naye nga embassy temuli mu Uganda n'omu akolamu. Embassy ne consulate ne Beirut niyo genda kula bili mu consulate ogenda kuti abili mu embassy kati ku jente embassy ogenda kuti bili Beirut asigenda kuta sound eri mu corporate nina kuzanya buzanya ka video sigenda kusita sound eri munenga ino consulate ba embassy jibagudde mu Beirut te muri mu Uganda no yiyo sigenda kuta sound eri mu obalaba kutani kila kwa soka ku receptionist. Ebiri yonanansi, mwanyi zaabwe ziri awo, n'emiyembe, bye batunda, gwange ddamba mutuswaze, gwange ddamba mutuswaza. Yo consulate ya Uganda e Beirut, nete muri mu Uganda, gwalabe mu video, mulabe mu muduga funomu. Ye consulate ya Uganda e Beirut temuli wadde munda Uganda omuduga vwadde omusiwufu ebyo bajotayagala buntayagala byogerako baruga hatayagala byogerako nenga awozangu bagira kusomesa abantu patriotism ndo unya abantu integera yawe banake katugende wano kati mwena ba officers abawumuziddwa mu magye nabagenda okuwumuzibwa be very careful mwena ba officers abawumuziddwa be very careful bagenda banyiga omu ku omu bano be bawumuza bano Colonel Johnson Katongo was promoted the rank of Colonel in February 2019. He has however over the years held several ranks include Sigenda Baruako. Wabula mbagabi mamuli bagezi
mukwate passporti zamwe mufulume gwange lyo ngobudde buchali bwe mutali fuluma ebiddako mumona amanya katife che tukola che bayita awareness obo kutegeze gwanga bana Uganda bonna munsi yo nabakimanyi nakano kankabazanyire muliko mutegere bala muchata manyi bali aba Canada che bakoze te bagala bantu bategere nono munda Uganda ja wanga yarabisizza Makala ku social media katambudde. Where are you from? Uganda. What do you like most about being from Uganda? I am Ugandan born and raised. So what was the best part of being Ugandan? Eating matoke. Which is it's a green banana. Which we boil. You know, we have it with stew. You know, grounded peanuts. In a mashed form, yeah. What's the worst part of being Ugandan? The president. He's never been Ugandan. Yeah. He's Rwandanese, yeah. He's not? No, he's not. He's not Uganda. No Uganda native. Just a dictator from Rwanda. Facts. At least 5 mineral resources found in Uganda. Right now I've got gold. As far as I know, that's it. Just the gold. Good. Kati echo Museveni chatayagala nsema nye nti refugee omunya Rwanda dictator ya ve Rwanda. Yesonga lwaki asindika bambega bangi nnyo. Okuba nti batawanya n'okukyankalanya eggwanga. Kati njagala genda ku bantu bano wammanga. Era njagala bannayuganda mumpuliriza bulungi nnyo. Mu Uganda, Museveni yali tafunangako challenge. Emuchallenginga ku media. Kyovola bakozesezza media za Uganda buli lunaku okubanga kubeerako ba panelist. Abadi campaigninga okuvuma n'okutyobola n'okusawansi kyagulanyi era balemeddwa. Naye ensi ekirungi eraba. Ngenda basaba ekigambo kimu. Eri abantu bannamawulire abaalemwa nga banoonya wali bagenda okwesigama botya bwe bafuna ensimbi. Naye kyebeera bidde nti buli video gyokola ku social media bako TV video esigala mu archive era ebibuuzo ebyo bijja kubuuzibwa botya bwasiigange Tommy n'abaakusasula mu kukola ebintu ebyo ba YouTubers abali e Kampala mwenna basinga obungi muli state funded okuvuma n'okuvula kyagulanyi abasinga obungi mbamanya. Nengenda kusaba Mr. President n'ekibiina kya National Platform. Omuntu yenna nga tawagira nkyukakyuka era nga tayagala kyagulanyi. Mubamanyi bulungi nnyo. Era temboa budde mbaveeko. Kubanga bali gwe mulimu gwabwe. Naye ate era okimanyi nti omuntu nga takwagala era tajja kwagala ne bw'ono okola ekirungi ajja kifula nti kibi. Ekyokulabirako. Ebyabadde bongereza byonna. Era wabaddeyo abantu nga gye ekintu yakirabye n'ayogera kirala nnyo abo nabo gye bali. Naye ekisinga okunnuma n'okuntawanya omutwe. Ye munnayuganda ali mu diaspora nga bamusasula pawundi 12 ku 13 buli mwezi okuba nti abeega bannayuganda banne naye ng'asula mu council flat. Njala bategeeza. Ne concert jaino okusooka okubeera Crystal Palace banna Uganda bennyini bebategeeza security mu kitundu ekyo ne ba property owners temugezena mukiriza abantu banno papa okolera o concert yao bajja kono na street bagenda kono na buli kintu bantu bafunjo nnyo ne bategeeza ne committee ne police banna nnyini kitundu bagamba no concert ejja kubeerawo ne bakininga banna Uganda abamu beyita abamu in fact beyita na ba bloggers abamu beyita na ba elites abamu beyita ba celebrities nga bali bungereza abo ninga ne kushapi omu yarabise okko atenga mukazi mumanyi yakoze ekintu ekyo yabadde leading spoiler okwona Crystal Palace venue okujonona ninga ate era kyobola ne mukazi goyi nebizibu wazale bimongwa omanya abantu abebizibu agira nga tamwe lwaki bibagira. So kana wachi nze ni nebizibu nenga nefula nti ndi wa amaanyi nenga toli wa amaanyi mukendeze mpitambi y'obusungu n'obukyayi mutuvumisa
mumuzeko kungalabi umuntu bato mwagala mwesonywe neno tuko kwate simu ogende mu police okuliba nanyiri bizimbe obagente bagenda ko no ebintu ngadiri bali babiyononye ngadiri bali bachononye ngagoli chikuli mu mutima kugenda ko na shuri ya musajja oba kuono na venue ya musajja wagenda okuyimbira kati kale Crystal Palace mwajononye nafuna Intercontinental Otto Hall alina kubira mu muzika bane bajula nemuvayo ati nemwogira bilala kugamba okutegera kwa degree yobo chai no butagaliza nakoze post which endoze wene bagamba 60% of Ugandans balina obuchayi nengera kibaganya okulakulana nebe ngenzo okukola ku search ku bintu bya debongeza nabantu kyaba badde babega oku disrupting a show y'omusajja nga yubanda Uganda ninga omubuza lwaki akola ekintu kino one asasulwa government two ye ng'omuntu alina obuchayi ku mutima nero mbuza omuntu gwenako obuchayi akola kinga talina just kiri inborn nti yalina obuchayi mutima kyenva mbaga mwe nabanda Uganda bali mu diaspora sibuli akusinikira amannyo nti abaakwagala abantu baseka kungulu nenga munda balina emitima mikyafu ate teri muntu alina mutima mukyafu alikulaakulana nno era jja sigala ndi disguise nga yebuzabuza nti alibulu nenga yali obubi kuno okwata essimu okubira abantu bonna mujula temukkiriza abagala yes kati yabaddewo so what wafunye muki na kino ka kigambo jye musibirungi nkigambe mu 7 kigambe mu hose change bwe bange genda kujja very soon tosola gistopping mwasindi se bambego kuva ku semwa ene iso ne eso gendo ku disrupting a show okuba ati moto sobola kushagulanya is it still relevant kicking you sete mono na zawe ileri mube singa ku lugambo urufu ochitegera sede ze mono kuteka basipai bagere basipai nge kuchagula mu mara bisera muteka amalagara mu dwaliyo mukore ngudo muzimba amasomero kimuna kimugenda kukola kati Mr. James Birungi ne Mohose, you had a meeting yesterday. James Birungi, Kahanga Mohanga and the other fools. So this week you are willing to send here three Banyarwanda to come to assassinate me. I told you I'm a free man, you come. Mujibaje. Nze si chate mbanyo gira mazima. Bubango gina mugulu kwa gira mazima tuja go gira. Mwatu demo meeting James Birungi Kahanga Mohanga ne Mohosi mbo if you want to destroy no we first destroy Rombuya sikyatya muganda emyaka gye nimo kandi ajampadde nenda kapo tuzitya juweza ndi mumagoba ne sijja kutya kye mugenda kola mu James Birungi basa sinimo babasa tabanye be mwafunde da visa ne simbi da bulichimu mwabasindise da bajje wano namanya ndo zakan kusomere ko wano ko kusomere ko wano kumanya kusomera ko kuwano kumanyaga mwe abagenda okujja wano kuliko Sergeant Clement bamuita Blood Saka kuliko Corporal Timothy Teo bamuita Susaida bonna bali bali attached ku SFC ne SMY so ebintu byo mukola byonna mukola byabwerere that's the wastage of time temugenda kutisa tisa bana Uganda no temugenda kutisa tisa bana Uganda temugenda tisa tisa bana Uganda kubanga amazima gamanyikiddwa mwe muyine mundu mwe muyine amakomera mwe muta mwe muwamba temutiisatiisa abantu kati buli munayuganda alina osasula miliyoni 3 z'ataalya n'endala plus kati tugaana okwogera ensonga zino our comrades bali mumakomera bali mukutte bagibwamu tugaana okwogera ensonga zino ekizibu kye muyina mulooza buli muntu ali compromise asobola okubeera nga alimu omucompromising nga muwa ensimbi no si bwe kiri siwe chili kambaza nyine nakana ka video kwa nabaga musemi dalinga talinga bakonda kitaba taxi yika sta kutusa mu taxi munda todinega ayagala ate bava bweru basi ngo kwagala ye ayagala bava bweru gwali munda pata cha kwagala aba ayagala bava munda kano ka video ngenda kazanya kakuwe cho kuigira ko nti to trusting amu 7 no bulambo na yesongola chifamu tulemeddeko ulira
President Yoweri Kaguta Museveni yesambye bizze byogerwa Minister avunaanyizibwa ku by'amateeka Norbert Mao nti Democratic Party wamu ne NRM bali mu nteeseganya ez'okukyusa obuyinza mu mirembe. Museveni ategeezezza nti okusendasenda Mao okwegatta ku gavumenti eramula kuno kakodyo kazze yakozesa okukendeeza ku bamulwanyisa. Mukawulidde bulungi nnyo akantu ako. Kati bubanga osikiriza omuntu akwegatteko nga yawadde alwanira togenda bikyusaamu nga ggwe akakodyo kakozesa kusikiriza bantu okendeze ku nnamba ekuwakanya. Kye njagala kyokka mu vidiyo eyo kyokka kye mbadde njagala mutegere mu bacomrade kansala MP Kyemalusi, tolina ky'ogenda kukyusa ku bintu kukozi gye watandika nayo ng'ovunaana Museveni ku bukyamu bwe. Ne wanakuwa millions of money biwasoko okulwana tebigenda kuchuka kubanga gwe bakutadde wakutadde period tena kyakwagaza. Toli munyarwanda, toli wakabano, toli wa family ye, no. Ye kyakola tawanye ebina by'obufuzi byonna jambo jemu obateekaawo. Tebalina kye bagenda kukola wadde change. Ogenda kusigala ng'olyasereza Museveni naye ng'olumwa omutima. Kansooke babuuse ekintu kino. Tewali kintu kiri mu bannabyabufuzi abaasala ne bava mu opposition badda mu NRM nga tebasobola kwogera kigambo kyonna against Museveni nga ssente baazibwa ne zibaggwako. Tebakola decision yonna mu NRM kubanga nayo tebaagala n'osigala. Ekyo kiruma abantu bonna. Tunuulira Mpuuga gy'ali n'akabinja ke bonna. Mpuuga abeera ku mukolo bw'anaasibwa n'engalo bw'ati ng'omulaba atanga. Nze nali simiti Mpuuga alina n'endali. N'akalaba Mpuuga nti alina endali. Manya omuntu w'omwagala tomulabako bibi. Ebyo bibi byonna obiraba mmaze mukyawo. Mbadde simiti omusajja alina endali, wallahi omusajja alina endali. Takyasobola kukola decision yonna. Kubanga it doesn't matter. Kankabadde mu kategeri bulungi nnyo akolyo ka Museveni. Mao wamuleeta yakasima yetwagala kukola transition biki biki. Kankabadde mu kategeri. President Yoweri Kaguta Museveni yesambye bizze byogerwa Minister avunaanyizibwa ku by'amateeka Norbert Mao nti Democratic Party wamu ne NRM bali mu nteeseganya ez'okukyusa obuyinza mu mirembe. Museveni ategeezezza nti okusendasenda Mao okwegatta ku gavumenti eramula kuno kakodyo kazze yakozesa okukendeeza ku bamulwanyisa. Museveni yagamba nti n'abakolokota mutabani we Muhoozi Kainerugaba olw'obubaka bw'ateeka ku kibanja kye ekya Twitter. Sigenda kamalayo akugambye ke kakodyo kabadde akozesa okukendeeza ku nnamba yaawo abamuvuganya. Kati nga nawoleeta omutwe nasaze ngenze mu NRM. You don't matter. Wotegera nti you don't matter. Boza kuba minister wonna kubanga they don't make decisions. They first ask Museveni kubanga is the owner of the company called Uganda Limited. He's the one making a decision. Nenga minister mu constitutional akora decision. Goboza baruga haro basobola kugulebita mu ministry. Buza baruga haro basobola kuandika ebaluwa negene nebawa abantu visa. Aina kumaraji sindikati sima wapane sekole sima. Kubanga toina powers. Powers Museveni. Kati bakoma limwe namba to. Mwenaba abogera kumitimbagano. Bannabya bufuzi. Museveni tena cha kwetaza. Wabula obera wa mugaso nnyo singo obo oli mu struggle. Oli mu revolution yokala kata Museveni. Kuloko kyuse gwanga mirembe. Nengeri yo nesoka. Obera more valuable ng'okyali mu side yeni wakanya. Kasitoto keri. Kitegeza. Tocha aina. Chomogamba. Upulide bulungi watu inacho mugamba. Awanaonja gade mba tegeza unonji mutegele bulungi nyo. Omvubuka n'omulabidde ebbanga ddene nnyo lyeyita mutabani w'abalangira awo mutabani wa Mumbejja yayita Sava. Alina TV bagiyita TV 10 yakola ku TV bbanga ddene nnyo omufutula.
naye omulimu gwe bangu mukwasa kuteeka kyagulanyi wansi kumukola buli kyayagala naye sitira nnyo mu makulu ngenda kuzannya ka video kadakiika 27 kano deni muleke kyalingemu katono nnyo mayite mwagala mulaba nejala muzannya ka video kano muleke kyalingemu katono nnyo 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 omanyi tuine ngombe egamba nti kyota sobola okirekeranga muno nakisobola kyovula baga nti kiwomera matama abiri bwekiba tekiwomera matama abiri gobola banga rumbye programu zaakola si ntuufu kwate essimu yo kola programu entuufu ezizo people will follow you bwolaba kyagulanyi nti alimba gw'atalimba olina mandate etandika political party yo n'otalimba bantu mukulu dini sava mission gye bakuwa nzibu nnyo oyinza n'okule mugizimba mu ennyumba if I'm not mistaken tosobola kulwanagana na revolution gwe unye ebbanga limaze ngulwane kyagulanyi bukyaba kwa contract kikyo kimukyusiza kuba gwe kikyo kyuseko tolina ogenda n'okola video ezimu olumu bonna bakutunagana omwana bategera lunaku ki not because totegera naye no first and foremost olina akasajja ku mutima ne wo oyogera akasajja kakulabika nzegera kugeya ekigambo kimu olunaku lw'olimanya nti kosi wasoma nkyamu era togenyiddwamu ojja kuba oli mu kabuliyo ate nga very soon kabuliyo ogenda gifeesinga okusinziira ku soosi ze nnina wayogedde mukana akatambi olwaleero ne mwami Museveni bwatyo nze nabagamba mu 2021 nti naye bwatyo nga bwe mulaba kyagulanya atulimba olwaleero n'oli bwe yatulimba yalimba bakadde baffe ngenda bawo bwakabaka ngenda kola bwenti ngenda kusawo kino ngenda kuleeta kino bwe yatu tuuka bwati Sserwajja okwota n'atereera kasaya simbe n'okugulu n'eno n'agamba kakati teri ku nzijawo balugonda majja bano mu beegendereze nnyo bakaluba mu maddayo All right. Nze mbuuza mukulu Dini Silver kyagulanyi yakulimba ki oli memba wa National Platform walonda kyagulanyi nedda yakulimba TV gy'ataakuwa nedda yakulimba nsimbi z'ataakuwa nedda so ku bintu byogera byonna njaloolete nti akyagulanyi yannimba kino n'atakimpa kubanga sikulabanko nonnaku lwomungu osinkanye kyagulanyi oba ogenzeeko kamwokya oba olina kaadi ya nuupu kugamba bannamawulire mwewe ekitiibwa olumu ogera ebigambo ne mwoyo kisa goga nti kyagulanyi yakulimba kyagulanyi yali afuzeeko ddi eggwanga Uganda nkubuuza yakulimba ddi ng'ali mu ofiisi ki kyekibuzo omukyajja sokola yakulimba ki si yali mu ntebe ageza kulwana kukyusa mbeera nawe ofune embeera ennungi ne bwogamba nti yakulimba ki mukulu just oyogeza nnugu kubanga wayagala osokolezemu ekibiina kya nnuupu nekikulema mission yakusindikibwa kusooka kuyiza mu kibiina kya nnuupu neekulema kati olumbye ye ng'omuntu osinda kyosobola mukolako bulaaza kino nkikuwa nkuwashuwalesi tosinda kyosobola kukola ku kyagulanyi wadde omujjako akaviiri oba okasanga mu saluuni osanga baakeezeewo tosobola tolina kyosobola mukolako first and foremost mwe kibatawanya nga naye mwoli era ebibuuzo byemwebuuza boyono yajjawa ssente in the first place okubanga mugagga ekyo kina wenyini kikutawaanya ekyokubiri weebuuza bobi ono yatransforminga atya okuva mu bobi oli omukadde okutuuka mu kyagula kikutawaanya nga gwe kennyini ogaanye okutransforminga okuva mu oli gwe tumanyi bulakameira propaganda list okufuuka omuntu ategeera gwe kennyini kikulemye kati ogatta ebintu bingi muganda wange ojja kwabika kyagulanyi lwazi bw'olwekoonako gw'ofa kyekizibu kye mulina gwe ng'oggyeko TV 10 gy'olinawo ki ekira ky'olina mu bulamu era ani akumanyi ani akumanyi mu East Africa ni mu East Africa kututte wala mu Uganda osobola okukola birthday party yo n'oweza abantu 10 mbuuza bubuuza bw'omulimu gw'enkola nawe gw'okola gw'osobola okukola birthday n'oweza abantu 10
kati bime kwanu je jiri jiri mugundi jiri mu musako ye ya mauli osobola kula birthday nawo za batu 10 kubasuluza ne family yenyini yenyini gyozale sukama abantu abatanu kotalaga ngukazwo mwana wo na baluganda bakola mikwa toba wezi tobalaganga ko ova ku mtu asobola kuchuse gwanga nga imili abantu bawulira atenga gomulemedde ku ngena kuga chigamba chimu na kino kacho kugamba oli oli neba zaje bujjo katono kulebiga segwanga ngobulira abantu ebichamo biri mugwanga nebino kolewa sosate kulwanyisa yogere bintu bino kuchuse gwanga as simple as that bobo yagala Uganda ichoke kola ebyo ebikolo kuchuse gwanga nokubulira abantu ebichamo bikolwa mugwanga bobanga Uganda yagala change dali wechibanga si chichu then supporting la dalu Museveni kuwango linga guo kubida pasi na sense chitegele leka kwebo za muzanga afukana bakubanga teri muntu hata ina saidi monsi teri muntu hata ina saidi uli muntu ina saidi kwa agwa teri ya jeganti ndi nuto kubanga ni mweto commission teri yoka box baganti kadaba nuto balonda wana no dini seva njaga lugo ganti uli oli space many investigation digital njera mbulile yo ne moto commission teri yo ka box kwa te kondi kanu kala nitu no era kubera ko awagira na atawagira kati gwe oyara kwefura nnyo nti gwo lyawo simanyi nti atenze ndi no te kiricho nze njunze nganze nchimanyi okolera state o destroying abavuganya state nenga gwe toina watu fura ganti wogwa ichira in search money to go kolera center ina center go genda naye ataina center to kiriziganye naye kati fe te tulina center chagu ataina center za agenda kuwa aba ina center wa manyi bobo kolera fe tumanyeru dali ne bidu byo kudda obuzabu zambu ne yeta kulimbanga ko chagu nta kulimbanga kubanga tuli wanno ku chechisoka to mulonda ngako takusinka nangako omubanja aki leka fe bahalimba nafa bogere nsonge zichuse gwanga naye moto kuyambira tuogere nsonga zino kijja tuyamba Nebi tuyo kuda ku TV na ulumbo mwuse. Tukacho sura mwukula ko. Tolina. Nkugambio ina birthday baku zara. Bubo ya gano kumayeto ina cholimu Uganda. Kula birthday doi zama tukukumi. Kabiriba family buka bubo ita. Bubo ya kumayeto ina choli choto ina choli. Kula birthday doi zama tukukumi uka. Projo kumayeto ina choli. Gozo kuda ka TV ka uroza mba kula banyo. Nenga bambi weli mba. Gwebu uzabu ndabu nabu changa tando kasi tuwa gina balungi chabu na njali ludawa. Omuli TV radio station iba celebrities aba imbi ba indi video where are they are nowhere to be seen. Kumango tuke chisila nga biogendo kuli biogendo kubuli ya bantu biwede vye chisilu nga tebache agana kumanya. Nga tebache agana kumanya bali mumbera ambi. Ama tabagato wala batu mkampale sazu tuwa ya biogira ku. Tanzania good train ya masanja siri ya biogira ko fuafa wafa sende bazi tiri ya biogira ko abana bawa mbe tiri ya biogira ko gweke nyini wa mtuwa kuluwa ndianga polisi kutu wa mwalimizanyo jama tukuluwa ni zizane tuogire nsonga abade wakuta kuwanga fetulu mbiabu na muna Uganda niyo mtuwa fwa kuluwa ni guanga no kulu ni guanga ate bubo otula ko bulikasera guwe ila kazi futiti mtu buwana vwa gena kuogira kwa nyimpozi katugamani chakula nyavude mbio mfuja video gina kogina kwani style up chusa ngenda kusaba sikulumbie kugabuga ngenda kusaba chusa nkola yo kanonaka nakalabina ngada ino mzinga yono chichi bugambo akulimba chi tana cha akulimba takulimba angako batomulonda angako tuli wa nupu kati abakulimbye ekiddala nze kugambe teri muntu go bayita nti ali mu nyuto ne motoka yenyini bwe bangeri mu nyuto ogite ka mu nyuto oli aba ina kyali ndo kola ya maraji simbula aji jo bagiteke mu parking as simple as that kati bogati goli nyuto sima investigation journalist babo marabi sera micho ya kuba chagula naye kugamba ojja komekeza nga ne TV 10 ojitute mudiro lyo nga twachi ali muntu ina gojja ko interview wadde akujja ko interview gwe kenyine okumanya gwe kenyine tewe sobola
Gobuza lwacho ono nyaba abantu bako interview nga gwato sula kujana kola program otu kola program almost 2 hours in kola program gwato sula kola program ya sawe mungu ko isamo twego you analyze to sobola ero funa bogenda ba panelist bagenda okujja babuze ibuzo go yongerezeko byagala reverse psychology go yongere va ku muntu ajje no muntu ajje no kola program 2 hours ngo yogera bigambo kigambo ku kigambo nego ina kufuna ba interview ba panelist bogenda kubuza ntwa kino kiri kitya ochuse bigano Bobango oli munnamawulire ng'omanyire ensi bw'etambula. Wandibadde otula ku kamera kati kankole program eno ng'asinziira ku nsonga ABC nga bwe tezikola. Yesobola ki ba YouTubers e Kampala bavaako. Tebasobola kukozesa mutwe gwe okwogera nsonga za ggwanga no. Era ogenda okola nti nalese gundi ayo lwaki gwe tokozesa mutwe gwe kyoga gwe toli muna Uganda obuuza munna Kenya. Ba YouTuber babuuza mwenna abali e Kampala abalwanyisa Kyagulanyi. Gwoleta panelist ayombese obavu mechagulanyi. Ebuzo byomubuuza gwe tosobola byebuuza n'obyogera. Obagwo mu Uganda tolimu. Ne mweteka ne mbanga baforeinazi baforeign journalists abazze okubuuza azifumu temulimu. Olibwa ayogera amazima kati togenda ku nsonga. Why? Kitegeeza temuli confident ku bitu byomwogera muti okwogera kati kafa basobola byogera tubyogere. Era singa tubadde mu nsi erimu amateeka agagobererwa nga bwe tubyogera na bwe twandibadde Kampala tubyogera nga tewali akuba ku mukono. Nina mukimanyi nti okwogera amazima Kampala kisa. Nina mukimanyi nti okwogera amazima Kampala kikwatisa kikutisa. Y'ensonga lwaki mwasala okudda ku layiri y'okuwemula okuvuma n'okuwaayiriza. Kubanga bye mwagala mukikombere mu system nga wemuli mulyawo ssente. Oli bw'ajja n'ayogera amazima toyogira ekyo kireke n'okwogera kulinnya Kyagulanyi likibatiisa that means erinnya likutiisa kubanga nalyo liri more valuable than what you are doing right now. Kyenjagala obategeeza nti bwe oli bw'ayogera ku nsonga etu toyogerayo togendayo kitokyogera why ne bwe wanga bwogera ku nsonga ezivuma Kyagulanyi agenda maaso oli ku nsonga kubanga mwekenyi temusobola kwogera nsonga ziruma ggwanga. Naye ate zivunza abalwanirira mmwe ate muziwa makulu okusinga ensonga eziyina makulu. Yensonga lwaki mbeera nnyo mu nsonga z'ebyokwepiikya, kunywa mwenge, mabaala, kunyumya mboozi, simanyi ono yakotooliyo yakoza kibiki. Naye mubuuza ensonga ez'eggwanga tasobola zoogerako. Kubanga ye style gye baba baleetedde mubeere mu bintu ebyo bawunza obwongo. Ayogera ku nsonga z'eggwanga nti oyo mukyamu oyo mubi. Please mweterezi bannamawulire b'e Kampala oba kambawadde ba YouTubers. Mukitegedde bulungi nnyo. Mukama bakumye tusinkane ku lunaku olw'okumeka olw'okutaano essaawa zijja kuba bbiri ndowooza nja bba open loof. Mukama wanaaba asiimye mweraba. Njala mo pitide amohozi kanyiru gaba. DDG, Daily Drinking General. Oba. GMD, Genetically Modified General. GMG, Genetically Modified General. Mohozi kanyiru gaba wele kukuno. Njala mo pitide yose chetawe. Njala mo pitide mogezo wa polisi enanga. Ba emu pibo nagari mu Uganda. Beta kako vidi yeno. Njala kweta kako mkulu guba yita Peter Serunkuma. Peter Sekiranda. Sorry, Peter Sekiranda, njia kweta kwa ulimu na Uganda, uli Uganda kweta kwa kufidien. Njia kweta kwa mkulu kubaita Dennis Sebugwao, wana wangali ya mkulu wangali ya Amerika. Mkulu, njia kweta kwa kufidien, baji kushiali ingile, mulimu kia na limo Canada, nga wagenda kuchusa kula muna kunonya, ingile chigi Joseph nga umulabuo, munonyeze omusaji ni kubaita Dennis Sebugwao, amele kufidien. Njia na munde tele mchala kubaita Irene, kwa nyoto na yawele kwa vidi yenu. Mwemu wabiti inkunde. Fetuba tuwe silikide na muta niko kutinkule entaro. Njela mwampiti de banda Uganda kona. Habari wanajibai doko kubeira. Habari okweli na mbele kwa vidi yenu. Naba silikale mwenda haba umozi dua. Mwenda mbeta kwa vidi yenu. Tuloke tandike akatambi karelo. Na endo oza mbadi mbake sigeda bawa chigwaruji na karozo. Na kamba we chigwaruji kare. Tuwali chakona. Sigeda bawa karozo. Kamba we chigwaruji. Kale mbala msiza kwa mwenye na Uganda. Kwa mwenye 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 kona na mwenye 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 kona kishi gwaru yoko tole siyo na. Kamba wei chigwaru jito wali chakura mwenye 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 mwenye. E chigwaru jichari nongina chijia mwenye gabi entito kubaga mbabu lunaku.
nti kunsi kuno tuyitako buyisi tuli bayise tuli mukabuka akowa yavao nekudaka abalala na yabantu abefudde bereje munsi muno ngamuloza timamu genda jibira ko ruberera tubasekeredde kubanga esawo jatuka na uveo kati mu kigwaro challenge era kiweza mwenda bana Uganda amanyi nti mukyakwana bakyabakwana muina love nkiddamu ekigwaro challenge kiweza mwenna akwana ne kubakwana nga mukyaina love akigwaro kirayo kibaweleza leo mukiwulize bulungi nnyo ndabe bintu bingi bitambula ku social media uko bife Dubai bingi nnyo naye bila si Dubai woka naye kana akalowoozo ngenda kabawa obangenda bo ekigwaro mwenna mwenna kibakwate kolumu na kugamba mochigwaruji nti munsi muno tolina kintu kicho kyaluberera era ne kugamba tolina kyofiirwa mochigwaruji kyaleo tolina kintu kicho kyaluberera buli kintu kyonna tukikozesa bukozesa mukaseera ketuba tokiinako era obudde butukanga kino kuvaako kikuvaako yensonga lwaki n'omwana gw'olina buganda gw'ozadde omwana w'omuntu mbwezizo na kugamba ngo yagala kumanya to mwana siwo mukubomotte ojotegera nti mwana siwo bajja kusiba nebisumuza bisule mukabu yonjo atengo yagala otegera nti mwana siwo just mufanaganya mufanaganya DNA ena musayi gojo kitege no mwana goza de temufanaganya fingerprint temufanaganya bibatu bino kazibe kazibe nkuluzi nezilimu bazi nekuluzi temufanaganya fingerprint temuzifanaganya temufanaganya ndoza oyego bayita katonda kati kitegere nti n'omwana gwoza domukuza bukuza just kuongeza yo musayi you don't own him or her kati nakino kibagamba mwana munsi muno amateeka mwegali ata amateeka muzibe gakukwata mbagamba nti toyina kyolinako wananyini lubeerera nti oba ofiiriddwa omwana oke kaseera kanuna kabadde amukuwaddeko ofiiriddwa emmaali yo kyekyo ekiseera kanuna kyabadde akuwaddeko ofiiriddwa omukazi gwe kennyini buli kimu kikuvuddeko ke kaseera oddemu wepanga okole ekirala naye kasitolemera kennyo nti buli kimu kikyo ojja kukwala nga oyisa windows lwaki mbagamba ekintu kino mu kigwaro gikyaliro gwe omusajja munna nga mpuliriza naye omuwalajja nampuliriza oba omukyala ampuliriza njala tuyiga ekintu kimu towenga ebitiibwa mukowa ebitiibwa tujja kufuna emirembe gwe omusajja munnange njala nkugambe mpuliriza bulungi nnyo omukazi gw'okwana ebeera ndagaano wakati iwo naye era endagaano esaawo yonna esobola okumenyebwawo oba omuwadde sente mmeka omutaddemu sente mmeka waziwaddeyo ng'oyagala tebaakukutte mu nsawo nti bakubbye no n'omukyala gw'owasa embaga eyo embaga gwuwa gimugamba ogimuwase so si yakugamba nti ogimuwasa nateekamu sente kalijira kugamba nti ffenna abaddewo mu bulamu bali mu bulamu tutuuka ekiseera n'obanga omuntu tewategeera buzeebwe nga naye teyategeera buzeebwe waliwo abantu abalina emize nga tegigumiikirizikika n'osalawo nti aha twawukane omuntu singa akugamba nti twawukane muleke agende you don't own someone's life muleke abantu babeere gw'olaba oyawukana ne kitaawo n'ogera n'ozimba amakaagago olaba oyawukana n'ennyoko n'ogera n'ozimba amakaagago lwaki omuntu bwakugamba nti nkukooye omulemerako please ebyo ebintu abasajja mudda ku social media ole mudda ne mwekata musimayi mukazi wange namusasula ente no nga bw'ogenda mu katale n'ogula emmere n'ogirya neggwaawo ne bw'otyo omukazi omusikiriza okujja gy'oli kitegeeza nti walina okuteekamu ky'otaddemu si kyalubeera tiwagula nti wagula bulamu bwa muntu omuntu bw'akugamba nti ntaba kitegeeza nti mutee naye mukole ensobi omukazi age nti nti omukazi age nti nta nolemerako ekivaamu n'okwata omukazi n'omukuba n'omutta ne bakusiba amayisa naye ng'ekintu kibadde kya ddakiika bbiri nti twawukanye twawukanye gw'omukazi omusajja agenti mune twawukanye tukite tulimu agenda akoleki olemeddeko mwekubye omwasemu ne bagenda kukusiba amayisa lwaki njala tukkirize nti ekintu bwe kiba kize kiba kize tayimu ekyuka ng'omuntu alina okuva oba ekintu kirina okuva mu bulamu bwo njala mukkirize teweesiba ku kintu tulina n'olugero lugamba nti bw'osika ekitajja ddiba lya nkoko mu ngalo kyovula omuzungu yateekawo etteeka n'agamba the moment omuntu asaba divorce kiba kitegeeza nti babiweddewo mwawuka naye gwe Uganda omukazi n'olemera ku musajja azifu bamukutondera no wabagaye nti kiwedde kiwedde tambula ogenda onoonya abasajja abalala omusajja omukazi musajja bagambye nti kiwedde tambula nawe ogenda onoonya abasajja abalala tebaamukusibaako gye mukoma okulemera ku bannammwe gye mukumufuna obuzibu olane gw'omuzaana naganda naye mwawukana mu ndowooza n'ebikolwa bwe kikyoba olemera ku munno
Bora bangi embere susogo mula muzitambulo ogende genda mateka bawo kanye. N'ebintu byokulwana notani kokuba munno omufira kulinga bomfali bajja kusiba n'obulima ababusibe ovunde mukomera oyike windows ogenda kuvenya si yachuka da yavao kubanga walimeddo okutegeera nti buli kintu kina kakadde wekigwerako. Ensi netambula ate kusigwa sose mu nsi muno ensi yabera mu dabantu abagalana ne baberamu bakyalimu bajja kuberamu mpaka kandora lijivunika na agiza jijijia uza mchuli chibade chigwero jichareo kama kutandika video kare watu jitandi kile waka nsoka karango kano. Kasoka karanguka. Alright. Mwenda banda Uganda abagala okutambula ko. Nogenda okuchara mu gwanga lya Canada. Waro conference eno bagiita the 3rd annual gender based violence. Ejatengera ku mwezi wa 2 mwenda omwezi wa 10 ogumu mwaka 2024 ekomekerezebwa na kuzo mwezi wa December 2024. Omulamo gwawe baguita gender based violence and integrity. Ejja kubera mu kibuga Toronto ku Airport Marriott Hotel, ko 901 Dixon Road, Toronto, on M9W1J5. Ngoyagala kumanya bisinga ojja kubira mu testesi wa conference eno oba seminero, Chadoni Kajumba, kusimye iyo mungalo. Nga ojja mufuna kusimye eri +1 647 929 0340. Omukubire akubulire biki ebyetaagisa okuba nti bugenda maso na buli kimu nga bukina okutambula. Ndowooza kansooka empisewo ebintu bino bibiri bisatu tuveewo. 1. Ng'okomredi yenna ayagala enkyukakyuka ng'okola live oba ng'osharinga video, mbasomeseza ebbanga ddene ekigambo kye bayita diversion awamu kibalimye okutegeera. Bakomredi, mbasomeseza ebbanga ddene ekigambo kye bayita diversion kibalimye okutegeera. 1. Wachi mwishiringa chividi chomusaji wa enale mwempiji alimu kukama tipamo ya ambiye. Ngabana balimu kukomera. Makomeri wafuna pa balimu kubawa wamba. Ewe ya nebi tumusefini aviteka wu. Kuwa uzabuza. Oba tipamo ya ambiye agen obuto wevuli omuwa weguli. Asulo gina nabamu bailo mani mamu kumesa sinafa. Simple as that you never want to muona. Nebo mwishiringa chiba chitegeza. Nti okwati dwe diversion ya mwishiringa. Oshitegera ewo kubanja amanyiyo nego omusheringe wanga ganti katuyamba ko Museveni kula diversion ekyo mukitegedde bulungi nnyo ekirala nde mutambuzize kigune MP baba kutobujega parliament bana baji kutobujega bana baba Museveni musajja atula ku meza n'abantu be musango ne bakulietinga diversion nga yagale kwata amawulire bali mukuba show ya president yabadde bwongereza kubanga kiyaba koze enko ku kikola bazukuru baayo. Katukuli tila chisa cha Yesu mba mwado wa sinistandi ala disinga mu constitution tevuli imu. Gobo tegele unakuchabi tambuza. Kamba diso katunde mabiga. Yoseri ya wako alihaji na santege seba gara owa minister. Nenga achimenti alihaji na santege seba gara. Taina debita mwitu mususa mu P7 wa P4 wa P6. Elanga achimanyi titasura kuita mkakumutaka parliament. Oshitegera era sebagalu ave mu obuyinza yakubira akako abako abakuri akachika kakumula baganda tulageza na ayita mukakumunta kubanga singa aba yagadde era akuba kubisimu ntyo yayitewo eriyo mbeba pali metawo pali yo mechu mu ngata ina the senior 4 certificate ngalia senior 6 tajirina kubanga mu 7 ayogedde kati mwa kitegedde nti teka teliliyo eri assistant RDC teliliyo mu kidde mbeba pali no. Eyo babateze diversion kati kiri ku mauvi esimanye ya blaze kibadde kimugwa mu diversion ni mukimanyi bulungi mu constitution teri assistant RDC ngana omusajja gwa wadde mukimanyi nti batudda mu mbazita ethics and morals taina wasobola kuyimirira kukola kintu kyonna mu Uganda nene mukiddako ne mukiwobude mukiyalinga diversion kati ya kutama ulire bulwo mukyekiriwo tuvudde ku nsongeza amakuru tuli ku kintu ekyekisiru bane muve mu diversion zi muve mu diversion zimbega iri de baganda afali mukomera bali mu Burundi president ali mungeza ali mukurobinga akola bintu bya magezi mule tabi diversion bitambuza. Timutambuza bintu bya kisiru
wa NRM bwebate bamusasudde omugwa gwa 12 akatwa ka 5 esasi gendo be mobile mali bakube esaso ofe uyo tumuone mukitegera temu abantu budde tuve ku diversion bateze dai bakutegera bakutegeri kati eche moto kachavuddewo babalete de chono kisa kya gundi kya manyuma babalete de uno musajja wa NRM sijabanenye naye mulengerereke wala echo nchivuddeko kati ndoza katutandike video ya leo mbutongole tugenda jitandika tutya kati jitandike nga nsoka okuyisaawo obaka bwo si bwandi source ne kansoke mbutegeza olina kuzomwezi zili abiri munya ezako ka kumwezo ko kuno mwaka 2 abiri mwena bono obaka bonna njagala bugende eri mwena abaganda nabagaliza Buganda emirembe abarangira nabambeja basavale banava ngenda basa buli muntu yena wali kwata biblia yo kola bajajjabo osabira obulamu basabasajja kabaka tali mu mbeera nnungi nkiddamu kwenda mu Uganda ngoyagala emirembe mu ggwanga ngoyagala Uganda nkusaba okwate biblia yo okole bajajjabo nawe kenyini wese mu kusaba osabira obulamu basabasajja kabaka sabasajja kabaka embeera yesse nnungi tewomya digobe nga bwensi nambula ensonga zino nga baganda abamu bewunzise balowooza nti lumbuye byayogera si bituufu mbagamba musabire nnyo sabasajja kabaka obulamu bwe tebuli bulungi essaawa zino wetwogerera kale saagala mugambe nti sabagambye buli kimu nkibagambye njala tandika vidiyo nensonga laki njagadde nsoke mpisewo akantu ako buli omu asooka ateeke sabasajja kabaka musaala ze mutegedde bulungi nnyo aho tuvuddewo katandike ne mukulu Enanga Fred mukulu Enanga Fred omwogezi wa polisi nkulamusiza akosebwa kansupensi oli bulungi ye baleko gye otusaka enkalo munange nakulabye jjo ku TV ne nnaku eziwedde ng'ojja oyogera ebigambo ate kyenkwagalako kiri ekintu kimu otuula bulungi nnyo ng'onekedde bulungi byambalo bya Uganda bya bannayuganda basasula omusolo confident n'ojja n'oyogera ebigambo nga tosekanamu n'olimba ensi n'ogitiisatiisa n'omala n'ogenda akakakodyo ko wakayiga bulungi nnyo n'ekyo si kyekikulu ekikulu kiri nti Enanga Uganda gy'olimu naye w'otudde ogw'omulimu ndoozi oluwo kaseera mpawe kaaga ekyakuteesa waawo kubanga baamanya nti Enanga bwe tumuteekawo n'ajja n'ayogera teri agenda muvunana ku bigabo byayogera ne remember Enanga tolina passport baagikuggyako ne famire tesobola kufuluma ggwanga okujja okuwa information waaki tebaleetawo omunyarwanda piwa n'ajja n'ayogera ebigambo by'okudda okuswaza linnya lyo Enanga abanyarwanda bajja bali mu poliisi waaki tebabaleeta bwe bannayuganda bannakabala mulimu y'okusooka okutegeera Museveni akozesa nnyo ekifaananyi kyammwe onokuona erinnya lya mu public nga temunategeera Enanga okimanyi bulungi nnyo description za uniformu z'amagye za polisi neza buli kimu kyonna neza SFC era okimanyi bulungi nnyo nti mu Uganda mulimu abaana n'ebyana nti bwe kituuka ku muntu atawagira Museveni oyo abeera mulaba eri eggwanga na buli kimu ne bwe kituuka ku muntu awagira Museveni ne bwapama mu kkubo ne bwabba omuntu oli teryamuvunaana mukulu waliwo bannayuganda abali mu makomera olw'okuba nti baali bawagira enkyukakyuka nga bwe bali basuubira nti eggwanga lifugibwa bubi abaasibwanga bambadde engoye emyufu n'obukofiira bumyufu nga tebakutumiza muntu n'omu waliwo abo abawagira gavumenti ya Museveni abasasulwa ensimbi nga bambala full military attires nga batambula mu Kampala balina n'ababakuuma bamundu nabo bennyini balina emmundu tembakwatako naye nga bali music industry bali mu art industry nabamu baindividio tebalina kye balina enkoloba tebakolagana ne gavumenti temusobola bakwatako kati mukulu Enanga okuvaayo kutiisatiisa abaana bannuupu ne mugenda bakwata biki no mu nsi zino ezaffe zitulimu ezaakula waliwo etteeka nammwe Kampala gye libayita poliisi n'omuntu wa bulijjo waliwo n'ebintu ebirireted okubanga bifaanagana n'ebya bulijjo ate wano mu Bulaaya yunifoomu ez'amagye ziri welo market bulungi nnyo ne mu Uganda bwe kitebe kyandibadde
nti wandi badde weteeka nti singo osangibwa n'ebifomu y'amajenge eri marked nti yamaje ojja kuvunaanibwa. Niyo omuntu ayambadde ekintu nga tekyefaananyiza njagala ombuulireyo gye eki mu Uganda eryambala full combat nga myufu. Fred Enanga, njagala ombuulireyo gye eki mu Uganda eryambala full combat nga myufu. Njagala ombuulire traffic department eki mu Uganda ng'eyambala white n'eyambala n'enkofiire myufu. Teriyo. Zinense zaakula zaateka amateeka nti waliwo military attires wa uniform nga ziina maaka ngukusanga nayo musango. Naye nga bino bi-related tebalina musango bagenda kuvunaana. Kati mu Uganda naawe etteeka gye liryo limanyi nti gye liri. Uniformu z'amagye enjawulo nnyo ku zemwogerako. Njala kubuuza magye eki mu Uganda agalina full combat nga ya red. Tegaliyo. So, omuntu wabanga ayambadde baleti ya nupu, ayambadde ovulo ya nupu nga ya red. That means your costume ya muntu okusinzira ku ekyo kyayagala so si wa magye. Niko musajja mukulu bakusindika nojja noyogera ebigambo ebitali ku mutwe na magulu ne weswaza n'abaana bo. In fact abaana bagamba nabo titi gwe ono mutabani we nange baseka ne tuyagala kitegeera. Sigenda kulwa kunengenda kugamba. Abaana ba Nupu bali makomere sawa zino lwa kwambala ngo ye myofu. Ne kugambye waluwo abamu bali music industry bali mu art bali ludda wanga bayine mundu bayina abakuuma balina ne uniform full combat temba kwata ko kubanga bawagira government ne abatwagira government bemusibanga ate bambadde bitu fitofagana na maji okitegedde bulungi nyo. Essaawa zino mu Uganda okwogera ku nsobi zonna ezikolebwa government musango gwa naggomola era bakusiba. Naye ng'okulya enguzi mu Uganda n'okubasereza omuwo omusolo si musango. Mu Uganda mulimu omusajja nga mwamugamba nti yali akulira ADF Jamiru Mukuru ng'awolezebwa mu kkooti y'abantu ba bulijjo. Naye ng'abaana affe bakyete Bolivia Nalutaya baani bonna bali mu kkooti y'amagye ku nsonga ki osobola obyawula ebintu ebyo. Enanga nkuvuddeko njagadde kutegeeza ebintu bye nayimukola biri on record mu archive mwebiri era ensi ebiraba. Simanyi toliddamu n'ofuna visa kebenga ya Kenya ku bintu by'oyogera. Gwe nkuvuddeko kati njagala sooka genda ku nsonga enkulu yatulese then tuleke tusimbule video etandise. Kansubye nti Baganda baffe bonna bali mu ggwanga lya Canada muzze bulungi nnyo. Njagala munsalemu ka video kana mukasaasanye eggwanga lya Canada America wonna mu diaspora wonna kabatuukeko. Era kansubire nti omukulu abantu bano bena batumi batuuse kubaita Dennis Bugwao naye atwala ebbuga ekkata ne lifiira mu container n'amala n'adda oluvannyuma lw'emyezi esatu nga ne transport yambuza naye atuuse. Waliwo yatwala ebbuga ekkata. Container zaagenda otuuka yazeya ordering nga ebbuga lyafa yalina kudda buzzi Kampala kansubire naye atuuse. Katika tutandike video mutongole. Okusookera ddala nabagamba eno video kangibadde mungi bazannyire. Wetugenda okujja video ya leero tutandike bulungi nnyo. Eno video mudule bulungi nnyo kubanza nebazinzirizano nga nabyogedde nga babifunyeko information. Njala kutegeeza bannayuganda mwenna eno security alert ye mbasooka nayo. Mumpulirize bulungi nnyo eno security alert. Nzize ngambagamba nti WhatsApp groups nungi naye ate mbi. Bemba mwenye tegeleze mirundi jomina jemba de kusoli media ne bawa dene nze siwali ya nda mwuse ni WhatsApp group na gado kula WhatsApp groups. Urenye songa antimanyi nti WhatsApp groups mbira mba ambega ba Museveni. Katokisenzi na kusose zangi wangabye magabye bategeze. Boma nyingu liwa nchuka chuka. Ngele omanyi kitu wa tulimbia mfuzi. Neho li WhatsApp yungo sigara mwe ya family. Ne WhatsApp group weze icharo. Eza business simanyeza huko mulimu simanyeza wachi muzivim one ekitongole buli iso same way baine enteeka teeka okulangirira nti WhatsApp groups zikozesewa watu jumu Uganda bagenda teeka mu oba already WhatsApp groups mulimba ambega abajja mu conversation zamwe ne baziwa ebitongole muli chief of military intelligence ne iso
ne polisi, ne SFC, ero gendo kula mabata niso kutuwa kinga, omomu nga bakuwa tanga wewe za wakotendi, kubanga WhatsApp groups hizo, mwimba mbega bambu seveni, abagenda ba tracking WhatsApp groups hizo. Kati mbategeza, bobangu ni mwanda vya ufuzi kuyagana nye chuka chuka, mwanda sula kusila vigambo. Yo. Soka weje WhatsApp groups mwote kuchari, otherwise bagenda kutuwa kinga bakuwa mbagambie mbategeza ekitongole kya CMY ekya ISO neya SFC bateekateeka okulangirira nti WhatsApp groups bubinja bw'abatujju mu Uganda obulwanyisa okujjako yoseri n'okujankalanya eggwanga so nga ate bakikola mu bukyamu kubanga WhatsApp groups tetugenda kulwawo njagadde bajjukiza kati mwalabye ekibaluwa ki kilo kitwala omunaku ekyafutuse mu ggwanga lya Canada nga kirimu bla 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 n'ebigambo ebirala bwe bityo ne wabaawo eyatwala ebbuga ekkata konteyina yagenda otuuka nga ebbuga limaze okufa na myezi mukaaga gyamalayo ng'ayagala ate ngaloza bagenda ddikolamu obuwunga tebasobola ddikolamu buwunga bwatu ne tiketi yasabansaba okudda e Kampala gyaleekaanira nga zakibuukidde mwe mukubuukira ebintu ebyamukwatira nsawo kati njala soka bategeza abantu muri mu Canada mugiye bari ko je muto sake ngalwa brother okusokera danjala bagamba no buyinza buli muntu wali tewali buzibu tula wansi oli omugati gone chips zo ne kokoyo era wenywere ne kabia kubanga ntero bagamba ntu wandi kole ekintu okulumya omuntu butyo no wonsi kango yambe miyambe kiriza kati abakulu bano eya wandise kiwandiko kina mutaike kitali ko mutuna maguru in fact yaba yabi buyambi era mwe kubira ko muungalo wa demo ku live yaba yawandise chugambo chiwandiko chino yaba yabi buyambi omanda wakati wandikole chintu okulumya omuntu no muzi kango yaba yabi kiriza temutya mwajira mateka mwafuna visa ne mufuna air ticket ne muyingira mu gwanga lya Canada ne muteka ya asylum claims za muchitegeza mu muri mateka mu gwanga lya Canada tali wava twali yavambire twali yali nyaliato ndio watu wale wali yaliita mwana waita ku migration bulungi no bakonya mu kuingira so your process it's officially you are known in Canada muchitegede bulungi muri yo illegal so musoka muchitegede bulungi cyo kisokera de cyo kubiri ya wandise kigambe ekibaluwe kiba kontumye maina bagamba nze njagala nyo kolagana omuntu nga teyasoma nenga aina common sense dani kolagana omuntu aina eyasoma nenga tayina common sense ya wandise kibaluwa kino agamba yasoma era mugezi nyo nebambi bwongo talina wawandise ebbaluwa eno first and foremost ebbaluwa bwe tuba tuwandika ebbaluwa kubeera ko gwe yagiwandise endagiriro yo nejo negwo gendo sindikira ebbaluwa endagiriro yo noteekako na amanyago ne contact ne address ne ebbaluwa gye wawandise mukuru tugenda tandika mpola mpola tugenda tandika mpola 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 yeah mpola mpola tugenda tandika mpola mpola mbagambye ebbaluwa yeno ebbaluwa gye bawandiise ebbaluwa baba giwandiika wano wano wasooka wano oteekawo details ze ez'omuntu naano gw'osindikira ebbaluwa then wansi n'oteekawo amanyago n'endagiriro yo whereby tugowereza ebbaluwa ayina okuddamu okuwereza ebbaluwa kye bayita reply mu butongole neka tewataddeko address yo email address simu yo na buli kimu kitegeeza ebbaluwa ne bono giwandiika bagenda gikuddamu nga basinziira ku ki ekyo bayita ebbaluwa kiro kitwala omunaku kati ekyo nga tukimaze wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ngu oyambe miyambe kkiriza bannayuganda bonna abamanyaga mu agateereddwa muno njala bagamba nti babawadde blank check a confirming asylum claims zammwe whereby ole yakiwandiise gagamba nti mwenna mulima empindi ku mabega gavumenti ya Museveni ng'ate byemwogera si bituufu naye ate ne yeewuunya nti abantu baayogerako already ba demonstratings one week back nga balaga obutali bumativu mu Uganda engeri gye bakwatamu n'okutta abantu ebigenda mu maaso mu Uganda kati najja n'akola ebbaluwa naye teyataddeko agiwandiikidde mu kapasiti ki yewandiikidde kuba yagambye nti sincerely concerned citizen, a citizen of which country? Sincerely concerned citizen, or which, a citizen of which country?
Omutuze wansi iki tekuli simu tekuli email address tekuli address kati go andike de bolu agenda kuddamu atya tiwali kati kino kibaita kitwalo kino e barua in fact ya confirming asylum application za mukuba jeni winning kimbagama akokole ekintu okulumya omuntu no unzikango yambe moyambe kiriza munywe ka champagne ole yajiwandise yabakonedde mukonezi kubanga yawandise barua kanji badde mukatunawana yagambe bwati yagambye the right honorable Mr. Justin Trudeau, the Prime Minister of Canada, Office of the Prime Minister, 80 Williamton Street, Ottawa, on K1A082 Canada. Kati okumanya obutebuza butambuza mazze ekiro ensi ezaakulaakulana ziina amateeka buli department oba ekitongole kyesimba bulambirira kyetuyita independent organizations oba independent departments kati ono okuwandiikira prime minister is less concerned about the migration process and asylum seekers wado ino kuwandiikira migration wanti yawandiikidde migration but munywe soda mulamuna mbigire munywe soda obusigale munabe mbigire ono yawandiikidde prime minister nenga prime minister gwawandiikira si akwatagana ne department yokuyingiza n'okufumya abantu mu ggwanga no tugenze maso n'agamba a concern regarding all the abuse of Canadian refugees system by the nationality platform Canada chapter n'agamba nti ye ng'omutuuza afaayo awandiise nga ye mulugunya ku chapter ya NOPU e Canada mbu ekoze ekyobola ekitiibwa nga ekozesa ekibiina kya national platform nga ekozesa ekibiina kya national platform dala chapter yo e Canada kyokka omwami ono gwe ngendo bagamba omwami ono yawandiise ebbaluwa eyo wuno wano omwami bamuyita Denesi Sibugwawo yawandiise ebbaluwa eyo omusajja ono wa NRM na ye bwe yalinga agende Canada n'ofuna empapula ate recommendation emufunise empapula yasaba ya national platform nabagamba nti amagezi gabaga mutwe so si mugejjo omupulira bulungi nnyo omukulu Denis Sibugwawo ono okusinziira ku yakikoze bwe mbadde nsanya video ya WhatsApp groups nabagambye nti WhatsApp bulimba mbega kati jukira nti bakomrades baffe bewandiisa amanya balina okugenda okwekalakaasa kati omu ku bantu abali mu WhatsApp group sezo ndoza yajjamu information n'agiweereza omwami ono kwe kubanga yawandiisa amanya gano gonna kati okubiwandiika it's not a problem n'okubijjamu naye eyajjemu ye mukyamu ate ne gwebiwadde si musiri mulwadde mbuuza lwaki omukulu ono ndowooza atera ya sponsoring NRM symposium mu Canada naye nga agamba nti mu Canada kati ate bwe yakoze ebbaluwa yeerabira nti mu Canada bannayuganda bwe baali bagenda okwekalakaasa beekalakaasa nga basinziira be bano bennyini bo gamba nti bali iligale era ba abusinga NOPU chapter okufuna asylum action giba akoze okwekalakaasa nga bawerekedde ko polisi ya Canada goba kuwasinzi dokole baluwa kitegeeza nti you are against what they were claiming all the atrocities which are happening in Uganda kitegeeza you are government official goba oloza nti wakoze kya magezi nnyo lwaki embassy ya Uganda mu Ottawa si yawandiise ebbaluwa ku head paper ya embassy lwaki si minister of foreign affairs yawandiise ebbaluwa ku head paper bwoba oyagala okutegeera nti amagezi olina matono nnyo singa abadde otegeera bulungi olebe towandiika ebbaluwa ne kubanga byokola byonna byakisiru bwoba otasoma naye ng'atooza nti wasoma
Polisi ya wereke daba ntua nebeka na kasa buru unji nyo boga ntua nupu ata ya bali muzanu chitegeza wawandi sebalwa ngo confirminga asylamu kire muzabwe gwengo wa enaremu piwa chitegeza wawa de blank check mundango soka nga kwebu za kumutuwegu wabasenga umotima guna akubuli balu wajuwandi kamu ata ya wajuwandi wajuwandi kidemu ntumuchamu katimukulu ngabu wasazo tukolebi ntubia fujo ngoyangalo filiza bantu wanongoza ntua filiza nyo chiso kira dinanja soka bategeza omvubuka yatwala ebbugga ekkata nerifa nga tegenda tuuka kkata nadda myezi mukaga temuwabudde kubanga si yawandiise ebbaluwa omuntu owandiika ebbaluwa eneberako address olana yagiwandiise the author original author teyataddeko address ye kati ate oli yatwala ebbugga ekkata nerifa nadda myezi mukaga e Kampala ate nakirimi nga teyawandiise ebbaluwa kitegeeza waliwo ekitagatta naye ate yo temuva kumuleke kati mubana abasoma computer bagenze ne batiginya computer ne banonya address omwami ne wandikide adwe wandikide ebbaluwa eno era kyagenze okutegeerekera nga author eyawandiise ebbaluwa ku IP address ndoza mugira bulungi nnyo ye mukulu oyo deni sebugwawo kyagenze okuzuka ku website nga yawandiise ebbaluwa eyo mugira bulungi nnyo kino kyetuta IP address omwana agenda mu computer nanonyereza ani yawandiise ebbaluwa yagiwandiise unako ki kyagenze okuvaayo ngo mukulu dene sebugwawo yagiwandiise nenga ate era twagenze okunoonyereza nga mukozi wa NRM waddali mu ggwanga lyaki ali mu ggwanga lya Canada kati omukulu ono tugamba wandikole ekintu okulumya omuntu n'onsika ngo yabe moyambe kiriza yendangi ni kintu kino ekyo bakiyita yolo Onesimo Ferimuluwadde adiringa mu human trafficking chokanga atagaana ababa na Uganda ogenda wa ogende Canada ringa mu human trafficking kati mukulu kamba badde mu yuno wano aina baganja magezi gabaga mu tosi mugejjo ndozo mulabe ngeri ya sinika era inzo kubanga na yabula munga wa kati mukulu ngeri je wati nkudde ngeri je wati nkudde nti gwe kenyine weti nkulida akabazi kuguru nafuka kutka kutinkulira tinku mukuru oli Canada recommendation kwa funda kempa probato nazifuna wajifuna wazifunanga oyise mu kibina cha national platform oli Canada anti yagala kufiriza banda Uganda kitasoboka oli kumuchalo mufumbo aina makaye wasigwe mpete Canada goli mu kuzugo goli mu kala katakati ne ndangi kwa de kola fujo kono na banda Uganda ne kanyono ne famika nyone kanyone famire yo nemukazi ndo goita mukazi wo ntegeze bawo bichimo kole Canada nza tujja kuba tubalance nze lyato bulungi nyo tegede bulungi kati omukulu ono oyo Dennis Mugwawo muna Uganda yagenda okunonya chugule magale diwe Canada nebo yatuuke eyo nasanga yate omuchalo mufumbo kweyevulunga naye ngate ne bawo tamaye kadne kaambyo onone anti wayagadde kuono naye kambiono maize bizenzi bwojoko nange nyonona alikankula bise omukulu ono ali ku muchalo mufumbo ono nga nebbawe tamanyi ani evulunga mukazi wo mugwange lya Canada katika tubala bise nawo otegere nti ensi sinungi nga bwayagadde okula bise banno naffe katukula bise otegere bulungi nnyo omuchara gwali mukwevulunga ye Irene Wanyoto. Irene Wanyoto gwali mukwevulunga nga bawe ye Peter Sechiranda. Oye muchara mufumbo gwali mukwevulunga naye. Oye bawe. Ye bawe. Kanone muchara gwevulunga oye baba bafumbo. Gwevulunga. Kati mukuru Peter Sechiranda sebo oli Kampala. Na yenge ino mukazi wo bamulonda enswa bamulonda enswa ngo mukuru amuliko yoyo ngo bayita Dennis Sebugwawo kati wo yagalo kakasa ndi ya mulonda enswa fya fetu bila nebu ino wan mulungi nyo uyo aronda mukazi wo amulonda enswa zibu kabulonda kunazi mulonda ku goli Kampala uli mungu mukazi wo mulonda enswa Canada nchakuleti na mukuru bobo vuga mukuru Peter sechi na bobo vuga mwono kasoko ujimi lizitotomeda na nitu kuzika kumunana
uyoyo ono edenesi sebu guwao ono airini wanyoto bawe mwadaze wali bawe mwita Peter Sekiranda ali mukanda mukazi wa mulondo enswa ngolika ampalo obokola kisimanyi manyi yega doditi nkula fyo yafe tubira nabyo wano waga dofiriza banda Uganda basuka mbisa nafika tukufirize oureche kitegeezo kukole fujjo kubantu batakuyina ako fujjo yoyo mukazi wali mukumulonda enswa emoro kasoko ojimirize totomera mukazi wali Canada bamulonda enswa amulonda enswa yabadde akole fujjo nkyaleta mukuru ge moro kajipakinge totombera sio mukazi woyoyo yoyo mukazi uwo manyife kasitoko lefujo fetetukuluwamu dozo mulabulungi nyo mukazi mufumbo alikanda amulonda enswa amulonda enswa mutegedde yoyo yawandise kibolo wakibakuntumye Tuchare tatofai mzei Peter Sekiranda motoka jiparking totomera ari ntukuzika ku ndikuzika enja ku macholo guru soko parking motoka mukuru totomera nkwegayiride bile bintu mu mukazi we yabirese mwani musanju yabirese twa tubilimu nati nkule ntalo zatajja kusobola kati tukugamba atu wado yagala fujjo kati lukuletere Ujaduli ante fujo bi Dozo tege de mkuru So mkuru Dennis Oliku mkamu sajja Aili ni wanyotu gulimu kwe vurunga Ngabau Peter Sekiranda alika Kampala Ate guo kole fujo Nguwe gana wanda Uganda bagi endo kunonya Kutasa ugula mune chugula magari diva Okubale mesensi Dozo uli dewe chiluma Okwe ingiza muntali zeta kuatako IP address twajifunye bulungi nnyo na buli kimu kyonna kiwakozeseza kati mukuru abantu abali Canada buli kimu kitegedde bulungi nnyo kibawadde ebiddako nze mujja kuneba zola nze mukole fujo sina yankwatira nsawu kati mukuru kati musanji munnobe moto kajivuga ajiza wasimanyi buba birese nze badde tubita down ne kasitamu akoze fujo yoyo uli kunswaza omusajja olonda Peter Sekiranda nage moro kasoko jiparking mukazi wa mulondo enswa ngatomanyi amulondo enswa ye Denesi sebugwawo yozo mulabulungi nyo yoyo yawandise baruwa egoba na Uganda Canada jobera nti akola mu migration kati munnange wandikole ekintu okulumya omuntu n'omusika ngo yamubiyambe kizi fetu tukola rose Kukukule fujo nafe tukula ke fujo. Mnaba? Kukukule fujo nafe tukula ke fujo. Muzei gundi Peter Sekiranda totomera munange moto kage soko jiparking. Moto kasoko jiparking. Mukazi mufumbo. Sio mukuru. Oye mukazi yagende Canada aline kali nkwe omulabulungi nnyo ali mu good life na kine kizezengere kati wo unyo musajja ategera yamuleka Kampala na adana kine kizezengere bali Canada bali mukulya sente kizezengere kicho bitegedde yoyo muti nkule entalo ezama yinjia nga masula mu glass Yoyo munnange gwasindike Canada ogenda okunonya sereza amata eziguli abaana amata aliyeere bamuwujja ekiwojjolo bw'aba anoonya sente endala ng'awandiika ebbaluwa gwa Museveni ng'amuwa sente si oyo mukulu byonna genda bireeta abikube ku mmeeza kuno ate bwenyizanyizalabitaku nyiza n'okusula nga mbitadde nengatana ekya bbaawo negiwunya bulungi nnyo
Ulika Kampala mukazi wa mulo bamulonde enswa bamuje chiwojulo gole musajja watu okuma mabwana simeka ganyo gendo fuka ositoke chiro mukazi alero bamuje chiwojulo mulaba bulungi nyo kati gwesagala kuwa nyo budde njagadde okuteeka one mwenda banda Uganda bali mugwange ya Canada a mubere basanyufu nyo ekisoka mwaita mateeka mwafuna visa ne mufuna air ticket ne mwaita ku migration ne mwewayo ne mutekayo asylum claims amwe ezili mateeka omwami ne baruwa jia wa muve ko liyo mutunzi yatwale bugge kata lifira mu container oyitaina makuru kubanga ne yabukide kibukire e baruwa original jibalaze yajiwandise IP address njibalaze yajiwandise na buli kimu manyoli ye e bugga bali amufa akona atabuko okonka tata yine kizibu mbuonga yogera yogera na buli kimu ne kya tamanyi mu muve ko kati mutegedde bulungi nyo ensonga ezo mwena ba comrade abatambuli wake ensonga mugwangire kanda mwegendereze nyo abantu bamulina abantu bamusi barungi mu comment abasajja ba NRM banji nga nyongera kutegeeza muganda wange akwasaganya ensonga ze kibina cha National Platform Kampala Central omukulu Remedias Ntambi wegendereze nyo ba comrade wa abensonga wona woli wegendereze nyo abasajja baganti gwo mu kubantu abasitusiza emizimu jo mu Canada jali jebase gwo mu kubbo tuwasitusize mizimu je Canada bali bamanti no ku Canada bali bajimala amanyi kati gwo leso obuzibu okubanti wazo kusize mizimu jali jebase ne ba comrade bonabe ensonga so mukuru Remedias Ntambi mfana bino byentaddeyo bimpereddwa abasunzira ku sources zange nga bangamba wegendereze ne ba comrade abamu abasitudda abantu kati njala ba kubira omulango kutakungula chemwa akola wiki ewedde mukikole nnyo mpaka kuulanga ne gumba lya dictator libaluka mu buliri wali buli kibuga kyonna ekya Canada mugende mulabisa omusajja ono ekikulu ensi zirimu security tewali kutiirira mugende mbalabisa empaka kubanga ne baluwa gya signing ze yabadde blank check je muri confirming asylum claims za one nga afundi kiranve one eyavu eyatwale bugge kata ne bifa Achima yuru nyoti yomutu wa das ya avu machagula nye ku internet ya banga liyo na wa NRM ya claiming ati ate ya wandisi ya muku ba wandisi baruwa common sense is common but not to each and every animal kata ate aliku internet ya yogira nga avu machagula nye avu manumpu ate ya ganti ya wandiki de Canada jitegeze tabali bali yombu cha common sense ne ya wandisi baruwa original author alimu Canada tata deck address ata wandike baluwa nga agaba ntoba demonstrating abalaga obuchamu guli mu Uganda nti ate bachamu kitegeza ya confirmiza asylum application zamu na kona mu stamp mugende mu karaka asinga na bujisimu fungize mwembavuddeko tugenze ku information yendala.